Yo, this is Bobby Wine, straight from Uganda. Wape, Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe. Biba nyumira. Zembera yo mukamoli. Nengamba katonda ange choche nnyo. Nengamba obasinga nfuna olunaku lumu. Oba nefuuka ki? Ndabira ddala nga mukozesebwa okwerwanyisa. Mulimba. Tunaakulaakulana ddi. Tunavaayo ddi. Tunaafuna ddi ku ssanyu nga muli mu kwerwanyisa. Muli mu kuttiŋŋana. Muli mu buteeyagaliza. Mulina enkwe. Mulina enge. Agatima agabi. Byonna biri ku mmwe. Mukama. Nze by'omukama nsaba nnyambe nneme bibeera. Kuba ate era saagala mbibeere. Naawe kisaba oleme kukibeera. Kuba tekinyuma. Omuntu w'ennugu azze emabega. Ennugu teyina gwezimba. Ekuzzabuza babega mayiro 100. Banno bw'okolako ennugu beeyongera mu maaso. Gw'oli awo buli kiseera akasajja okalina mu kifo kajja kweke. Noga katonda ange tuli ku kinaye. Arawe Lwakutaano kyensobola okukulekera nga Rebecca Jingo. Manya wa woogwa, manya wa woobeera neggwa buli omu ng'opulaaninga kuyiwa musaayi. Mukama akuteeremu obwango. Kale nno mwana wa mama kangendeko ewa muzukulu wa Kasujja ono ng'agamba nkulamusiza mukyala Jingo. Amanya gange nze Nakayiza Sofia mbeera Masajja. Nsaba nnyambe kuba leero mbadde nzize kulaba maaso ku maaso naye era biganye. Ne baluwa yakuna nsaba kweno mama onyambe naye otanyamba ku luno mba ngenda kufa bufi. Ennamba yange yeyo munnange nkubiraako beki wange. Tasibirwisa Jingo waabwe lubale w'omulamu tasamirirwa. Sina gampayiriza kale. Katwogereko nayo. Atubulire lwaki agakufa. Era afaaki. Hello. Wanje. Sophie. Wanje. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Nze Rebecca Jingo. Wanje mama. Oli otya? Yendi. Naye vva wali ebireekaana. Kanveewo era nze lusena misinga kuba neewuunyiza bannange. Obadde ludda wa? Badde wano eno Masajja ewa mulamu wange. Olina buzibu ki? Kyala Rebecca Jingo neeyanziza okunkubirako bannange. Naye kanguma omutima kubanga nsobola okwogera. Era gumira ddala. Bannange ngumye. Kakati mukyala Rebecca Jingo biwanvu naye ngenda kufunza mu ddakiika kuba nkimanyi obudde tewali. Ennyabo. Mukyala Rebecca Jingo nina emyaka 21. Nina omwana ng'omw'omuwala. Naye we natuuka nafuna olubuto nga nkyasoma. Ne bba wange teyanvaamu twabeera ffenna. Nenzala omwana. Nembeerawo bulungi okutuusa ng'omwana myezi 8 naye okuva omwana yaweza emyezi 8 mukyala Rebecca Jingo paka nakati kati omwana mwaka gumu n'ekitundu naye sirina mirembe. Lwaki tolina mirembe? Kati omwana wange waweza wa mwana atuuka ezo emyezi. Omwana wange mukyala Rebecca Jingo yakwana buli kika kya muwala ku kitundu ekyo kwe twali. Omwami mpulira. Kati ebyo nga bikyali awo natandikanga okufuna amasimu aganvuma agankola biki buli kimu nga womanya ebintu ebyo. Nga naawe obaddamu. Sigenda kulimba saddangamu. Aliwa. Saddangamu. Ng'osirika busirisi. Nga nsirika ne nteka essimu ku kutunga naye ne weeyabangawo oba ne bamukubira ng'akwata ne boogera. Mpulira. Kakati yeetankula yekka n'ava ku mulimu kati awe kati nga nkuddusiza nnyo. Waliwo omuwala gwe yakwana gwe bali bayita Vivian gwe yayagala ennyo ndowooze. Muwala yanvumanga mukyala Rebecca. Naye ekyangwasange ennaku ng'ali waabwe ngabeera ne maama we ne taata we. Yanvumanga nga temanyi ewaabwe. N'osituka n'ogendayo.
olunaku lumu navaako waya Baba. nenvaako ate nengendayo wanna omwana wange nengendayo nenjogera ne maama we we yamuyita omwana yagamba ye maama yakkiriza teyeegaana nako wadde nti oba maaso ga maama we n'ayogera n'emirundi mukyabbe kigibeegatta mukyala Rebeka bwe navaawo nga takutidde namu tantidde namu kuba maama yamugaba fukamira omwetondere mbambe we yanneetondera n'enjula eka yansindikira mesagi n'aŋŋamba ŋŋenda kulaba era olwange lujja maama olunaku olwo mukyala Rebeka nadda ewaka wayita ennaku 2 nali ku buliri ssaawa emu nga neebase zaali 31 nga lumu nasulamu overnight tuyingire guno omwaka nali ku buliri n'ensanyala omutwe gwonna nga wosanyala ekigere ng'otudde oluddewo baba nasanyala omutwe gwonna n'enkuba enduulu ne ŋŋamba munnyamba omutwe siguwulira baba nga ne wenneesunako siwewulira mbambe nakubira taata omwana wange ne mugamba jangu ewaka nfunyemu obuzibu mpulira seetegeera baba ne mugamba mpulira nga agenda okufa kuba kwolwo olunaku waaliwo accident eyatuuka ewafaawo ku luguudo netta abantu kati nze omutima gwaŋŋamba oba biri bye nnalabye ntidde neneegumya bwe nti okumba obulwadde buze mukyala Rebeka jingawo n'omwami n'atabuka nga simanyi kimutabusanga buli lunaku ayomba buli lunaku n'asulawo omulimu ne yeegoba n'aŋŋamba nze ngenda waffe mu kyalo woba ngoberera nali sirina kyakusalawo nina omwana ne tugenda mu kyalo nalwalira eyo kati bwe natuuka eyo emimiro ne giziba nga sirya ne tujjanjaba emimiro bwe giwona ne mpulira obuwulukutu ng'obwo bunzita obwo wewona ne mbagamba mu magumba g'omutwe nga ganuma ago ne gawona ne mbagamba mumanyi na maama kuba bateeso wali soloti ne mbagamba kanzire ewaffe mu basawo baategeera olulimi lwennyinza okunnyonnyola bannyonnyola ekinnuma atuukira mulago musawo yankebera buli kimu nga sinaako wanuma naawo n'awamu naye nali mu buliri ekiro ekyo amaloboozi gaayogera ebigambo byentegeera byenkyajjukira Rebeka gagamba ki bino sirigambangako na maama wange baba tokaaba sooka onnyinyonnyole nga ndi n'omwana wange amaloboozi nasooka ettaala yavaako eyange mu nju binzeka mu nju nkomyewo olwo ewaffe bwevaako ndaba ekisiikiriza ekisala ng'ate kya muntu ku kateni nga n'ekyo kyakakyendaba kyokka nakuba enduulu nalina bayibuli nengikwata nga naye ne byensaba sibitegeera maama ekintu ne kiŋŋamba otugamba tukuveeko ng'omusajja tomuta maama naddamu ne ŋŋamba muvuddeko baba nenzigulawo nempita mukyala neiba wange nemugamba gulawo nemugamba sirina kyengenda kunyumiza ne kansule wano ewuwo baba ng'otidde mu nnyumba nga ntiddemu nenkwata omwana wange omuto talina gyamanyi kiro ssaawa 8 netugenda netusula mu nterezo y'omukyala ne bukya mpulira Rebeka jinga ebintu byatandika okuntambula omubiri gwonna n'obulumi obungi kaakati bwe bayogera nti mutadde kiri ekyali kijjidde ku kateni ne kibula nadduka mu nju nti saayimirira tewalinda biddirira naggulawo buddusi n'enziruka kati ogwo omwezi gwe njogerako gwakuna mpulira ebintu byatandika okuntambula mu mubiri n'obulumi obw'amaanyi baba nga wekiba tekintambula na bulumi mpulira nkwatako mukyala Rebeka naye nga tomulaba nga naye simulaba obanga ku muntu akwatako nga tomulaba baba nensitula omwana wange nenkaba nga sikabira bulumi wabula nkabira mwana wange yekka amanyi ngenda kufa
Rebecca natandika okutambula pasta ku pasta wano e Kampala bonna mazeeko. Nagenda newa sijja mwogera kuba tobyagala. Mpulira. Nali nfuluma geeti. Ne byogera ne bigamba we watulesewo otukoze eki. Wotusanze. Tadda na mu church natambula butambuzi nga namanyira ne ngamba bye bimanyi. Nakomawo ku church sijja kulimba. Mpulira. Nengenda ku church office ne mbinyonyola omukyala yali munda. Yangamba we kibanga kiganye genda weetereze. Kuba namugamba pastor nsabidde emirundi ng'esatu. Nangamba genda weetereze nenvayo nengenda emutundu nenvayo nengenda wamu yonna nentambula. Nekiganye. Wenawula pastor baganye nembako wendaga mu basawo. Mpulira. Bangamba kimu omukazi. Nga ate nange nali mpuliddeko nga byogera nti ng'omusajja tokola ki. Tomuta. Kati ogwo omwezi njogera kugwa 7 mukyala Jingo. Mpulira. Omwezi ogw'omunaana bwe gutuuka. Nasalawo ne ngamba kampeeyo omwana ewaabwe. Kuba ye mulamu. Ne mujja ku mabere ne ngamba kamuweeyo ewaabwe. Ntandika okunoonya obulamu. Ntandika n'okukola nga olubinanoze n'ebinuma bivuddeko nagamba binume we byagala bye bimanyi. Kubanga mbadde nga nkuwuliriza. Baba. Nga buli ddagala lye boogera nga byedde sibyange nze ndinoonya. Nabanga ne byonna basibitegeera. Baba. Omwana nge kati namutwala waabwe. Mukyala Rebecca taata we mwali muno mu kibuga. Naye tafaayo. Ekisooka ye takkiriza nti omuwala gwe njogerako ye yakikola. Lumu namugamba mpa ku nnamba y'omuntu bw'ati ne bw'ati kuba ogiyina nga nsabayo oyo omuwala. Teyankayanya yagimpa. Nemukubira nenfukamira we nali nemugamba nkwegayiridde wooba oyina kyewankola nsonyiwa. Yalayira. Nalayira nangamba siina kye nali nkukoze. Namugamba nina embeera entuukako naye nga njikooye kyeyasembayo okumbuuza yaseka nangamba mbeera ki. Najjako essimu. Teyaddamu kwogera naawe. Nenziramu nenkuba. Nangamba mbuulira mbeera ki. Mpulira. Nemugambo ngambye toyina kyewakola lwaki ate ombuuza embeera. Oyina obuyambi ogenda kunnyamba. Naseka najjako essimu. Bannange. Rebecca kati essaawa zino mbeerawo nempulira ebintu nga biyitirivu. We naddako ewa jjajja wange eyo mu kyalo. Nabaako wantambuza batugamba mbu ate ebintu biri mu mpewo. Simanya babigattamu empewo. Kati n'empewo zaasitukira kweri eddoko. Kati tulina osooka okujjanjaba eddogo tulina tutereze n'empewo. Oluba okuvaayo weetuti simanya nakimukyangisa. Oyo omuntu nga nkyawa gwe mba nkibuuliddeko. Baba. Taddamu kwogera nange ne waba muntu wange nnyo. Kati ye omusajja mukyabeera mwenna. Nedda essaawa zino ndi wa mulamu wange. Era ekitegeeza omusajja okyamwagala. Mukyala Rebecca. Owangi maama. Niyumba nga nako naye yadde olutalo nti muvume oba nvume mbutwawukane. Byaliwo ebityo nga weggambye neyekyanga naga atudde mu kyalo. Naagusuulawo nengenda nengumira ewaabwe emyezi 2 Mukyala Rebecca eri gye njogerako. Nempewo efuuwa eyokya. Eyo gye njogerako eyo mu kyalo kyeye waabwe. Gye naleka nno omwana wange nemuteekayo nga sirina kyakkola. Kanti ki ky'osinga okwagala mukwano gwange? Nze bannange buli amanyi eddagala. Bannange nja kulinoonya. Naye mpulira nkooye. Owulira okooye. Mwaka gugwako ndaba nga bigenda kunnuma mwaka mulamba nagamba Mukama omwaka gugweko nannuma. Kisazeemu ate era kisalizeemu ddala. Tekijja kubeera bwe kityo.
nange njagala kuwona buli ampulirizaako. Nkitegeera. Njagala kuwona mpulira nkoye. Wandyagadde njogereko n'omuwala oyo? Omuwala nandyagadde oyogereko naye kubanga kyensinga okwagala. Tanvume. Mukyala Becky. Wanki? Okusinziira engeri z'oli omuwala. Ayinza kuvuma yadde ekigambo ate toyinza nakukkiriza ng'omusaaze. Tyasobola okukola ekyo. Tosobola. Oba tumuleke. Namaningambo oba tumuleke kuba kati ekikulu mmanyi. Era ajja kwegaana kubanga ewaabwe. Kisuubira nti asobola okukkiriza ate eyo gye mmanyi bali ku leediyo bonna awo we bali awo. Babeera bawuliriza. Maama we ddala. Kati maama we akimanyi bulungi nti muwala we ye yakola ebyo. Simanya bakimanyi naye nga nagenda mu maaso ge. Nga n'obujulizi mbulina. Era n'omuwala n'ateegaana. Naye n'akugamba nti ojja kulaba. We navaayo yansindikira message. Yangamba olulwo lujja. Naye nga kale simanyi naye njagala kuwona. Oyagala kuwona. Njagala kuwona mukyala Jingo. Nkusaba obeere mukkakkamu. Awulira? Gwe manya nti tewali mbeera ya lubeerera. Ne bw'aba alina kye yakola. Era naye teyalijja mu ggulu munnange. Ffe tetwetaaga nti oba tuzzeeyo omuliro oba tumulumbe oba tumuvume oba tukole ki. Nze ndowooza kye weetaaga bwe bulamu obulungi. Neyanziza nnyo okwogerako naawe, then tugenda kwogerako n'abawuliriza baffe. Kati kanfune wenfuna leediyo kati. Mbere nga mpuliriza program. Kale mukwano. Kale bye-bye. Neyanza nnyo nyabo. Kale munnange. Kubita fame kintabuli ky'omuziki byebyo bibadde biwanvu mukko. Naye era obitegedde. By'abaana bawala byebyo bye beekola naye nga kiki ennyo. Munno ng'omuttira ki? Olw'omusajja. Bannange. Era onotta bameka? Onooyomba n'abameka? Onoolwaza bameka? Ebyo genda bikola abantu bameka? Kubanga omusajja ava wano n'agenda ewala alinga njuki. Ekimuli ekibeeramu omukyuzi enjuki kyegendako. Kati gwe mukwano gwange akola ebyo ogenda bikola paka ddi. Nze Rebecca Jingo.